okutandikira musaza kya donde ekikanga wakigudde mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala omugoba wa boda boda abaddadda mu kibuga bwakubiddwa Ekimbe n'atalantuka n'atomera emmotoka bbiri n'afiirawo afudde tanategeereke kabulungi mannya naye ngo nabadde avuga boda boda namba wufaga 806 ta ngo nabadde atemera mu myaka wakati wa 5-5 n'enkaaga omu kubera biddeko n'agaabwe ng'embeera eno egwawo agambye nti owa boda boda ono ebyembi abadde aweesa omusaabaze naye ng'eri omusaabaze Katonda azizza bibye. Avuderi mbanga kushop right inga avuga yambuka ntebe road karibu aduza no ku market street na wala ngubura mvuga nyina wata bibyo ku parking ane ingeri jabade ku speed awarizo to kutomere moro kebire zibade zi parking nze nago wansi na afa na yenga omuchara kwa bada wese tena buzibu bwafunye yavude ku vinatambura na agenda miri muje. Musaza buddu abakulembeze n'ab'ebyokwerinda mu disitulikiti ye Kyotera batandise kaweefube ow'okulwanyisa ebikolwa eby'ettemu ebyeyongedde mu disitulikiti eno. Omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. Kumpi buli olukya mu disitulikiti eno ye Kyotera wawulirwayo ettemu nga ne gye buvuddeko ennaku nga 3 zokka zitwakakuba amabega. Omuvubuka Mayanja Fred emyaka 28 ng'ali muvuzi wa boda boda yasiŋŋaaniddwa ng'attiddwa mu Entisa. Nga kinono kye kijjeyo ombaka w'essazali ne lye Kyotera John Paul Lukwago Mpalanyi okugumya bannakyotera n'okubategeeza nti nga bali wamu n'ab'ebyokwerinda batandise okulinnya abatemu bano kagere ng'era essaawa yonna agambye nti bajja kubakwata. Wakati wa ofisi yange ekitundu ne ab'ebitongole ab'ebyokwerinda omuli poliisi n'ebitongole ebirala mu disitulikiti ye Kyotera ekitundu kino ekyekaliisizi okumala akaseera wazo wabaawo obutali butebenkevu obwo ng'abantu baffe batibwa mungiri yeche yononera ate kutugatako na hivi vilala wamba wakazi na mshitondi chechimu kuminevi hatu vadeko wevye mwanyi chula bantu wali wo nkwa atagana mte kateka yu kuchogole dembe wano kunoputa bantu mafiso njaga la kaka sabana Kyotera nti ensonga eno tujigoberera wamuna wakulu bevyo kweli ndabona ila tuwa subiza nti kutawe mpifunu tuja kutoka kumfete. Kurasi BSFM, ndedi yobu jaja, nze Sozi Sekimpi Lwazi, Kyotera. Nga tukyali musaza buddu bannaddiini mu disitulikiti y'Ebukomansimbi balabudde ababaka ba paalamenti obutakemebwa kukkiriza ndagaano ey'okujja obuyinza ku bannayuganda okwetundira emmwanyi zaabwe wabula bawuliriza amaloboozi g'abalimi bannannyini mmwanyi kubanga endagaano eno eyogerwako erimu ebirumira bingi. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Leveland Faza Achilles Kasaga bwana mukulu w'ekigo kye Makukuru mu bubaka bwe bwatise Faza Kato omukuyimba mise y'okwebaza Katonda olw'omubaka wa Bukomansimbi North Honorable Bondi Walana Christine Nandagire okuwangula omusango kooti ejulirwamu bwe yamukakasizza nti ye mubaka wa Bukomansimbi North omujjuvu bwana mukulu agambye nti kati ekisigalidde be babaka ba paalamenti okuyiwayo oba okutaasa bannayuganda ne basazaamu endagaano eyogerwako ey'emmwanyi kuba bo abalimi b'emmwanyi endagaano eno baagikubyemu dda ebituli. Bakunaye njagala okubasaba tumanyi emmese eri mu nnyumba yagala okutwala emmwanyi twagala mugezeko okulwanyisa emmese eyo eri mu mmwanyi etuviire edde gyeyina okugenda emmwanyi kyokka gye tusigazizza wano vanira baamuleta mu kusooka nagwako ate tubeesiga. Ye omubaka ndi Walana Christine Nandagire ategeezezza nti kaakati ekisigalidde kwe kugatta abantu bonna olw'enkulaakulana etambule abaka ba paalamenti okubadde abava Kalungu okuli Ssewungu Joseph Francis Katabaazi omubaka omukyale wa Masaka City Juliet Kakande Nakabuye omubaka omukyale wa Bukomansimbi Nannyondo Veronica Bey ya Birime n'abalala bonna basazeewo kimu nti baakulwana masajja okulaba ng'endagaano eyo kazaalabulwa eyogerwako esazibwamu olwo munnayuganda ye yagalire mu mwanyi gy'alima. Kurasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Era musaza buddu omwami wa Kabaka atwala ggombola ya Mutuba 2 mugumulu wa Benge Kalungu Nsibambi Frank awamu n'abatuuze bali mu kutya olw'ebiwulirwa ku kirime ky'emmwanyi tikyandibava mu ngalo olw'endagaano gavumenti gye yakozere musiga nsimbi. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu alondodde ensonga eno.
Omwami wa Kabaka ono Nsibambi Franka asinzide ku kisaawe birongo tinga baba limibe mwanyi mu kiseera kino bali mukuti okutagambika olw'ebyo ebiwulirwa ku kirime ky'emmwanyi agamba nti tebamanya kitufu kye ki buli mukulu avaayo ayogera kikye ekitadde abalimibe mwanyi mu bbanga. Tinga baba ne tukyatambula bulungi ate abantu bwe balimi bamwanyi ddala era bwe tukulaba ngoze nga mmwe abali wali ku lujjuliro ate ng'olime mulimi munnaffe tukusaba taata teweerabira kukoona ku nsonga ngajetuulira eyetteeka ntunufu nfu tugiwakanye tugigoberere kubanga ffe abalimi tulibeeraliikirivu ne bwe tulabanga mmwe abajja okutuzaamu amaanyi ate tugumula ddala. Kyokka Minisita Vincent Fulerio bamulanga kisempijja mu kwanukula agumiza bannalwabenge ne bannayuganda bonna nti etteeka parlamenti lye yayisa ng'akyali minisita w'ebyobulimi liwe bbeetu buli mulimi wa mmwanyi okutunda emmwanyi ze wonna w'ayagala. Bw'atyo Minisita Sempijja kwe kusaba bannakalungo obutaterebuka bagende mu maaso n'okulima emmwanyi. Ekintu ekitundibwa ku katale ag'ensi yonna kyondiwa ekigwa ebbeeyi olindako obulinzi katono era ebbeeyi ebeeyi n'okukola ki okuddamu n'erinnya kubanga kiri katale ka nsi yonna ensi yonna ebeeramu ebizibu. So ekintu ekitundibwa ku katale ag'ensi yonna mmwanyi ngano buto mafuta ebyo bintu ebyo biri ku katale ag'ensi yonna bwobanga okikola oba okirima bwe tossa mukono tojyamu muliro kibuyagaanyiramu katono bwati. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Mahogola abakulembeze b'Obwakabaka ab'eggombolola ya Musaale lw'ebitakuli batongozza enkola eya luwalo lwaffe. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito kakuwa ebikirawo. Enteekateeka eno ey'okutongoza enkola eya luwalo lwaffe ebadde ku mbuga y'eggombolola lw'ebitakuli era ng'omwami wa Kabaka w'eggombolola Musaale Wille Kagga akoowodde abaweereza b'Obwakabaka okuviira ddala ku batongole okutuuka waggulu okusitukiramu ne be bakulembera basobole okubalabirako kye beeyamye nti baakukituukiriza era bano olunaku olw'enkya basazeewo okuddamu okusisinkana okusobola okuttaanya ku nteekateeka eno. Eggombolola ez'enjawulo mu ssaza Mawogola ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno ogw'okutaano lwe bagenda okukiika emmengo mu nkola eya luwalo lwaffe. Omwami wa Kabaka Wille Kagga awamu n'omumyuka we Paulo Ssenkandwa ko n'olukiiko lwe bakulembera nalo olw'eggombolola eno beeyongedde mu muluka gwa Ssaabagabo Nakasenyi gye basisinkanidde abantu b'omutanda okubasomesa n'okubanyikiza ku nsonga z'Obwakabaka. Bano Musaale abasabye okukwata ensonga semasonga ettaano n'okuzinywererako naddala ey'okukuuma okunyweza n'okutaasa Nnamulondo nti kubanga ky'ekifundi kwa kyaffe. Musaale Wille Kagga asabye abantu ba Kabaka okukolera awamu okutuusa Buganda ku ntikko nga tebeerabidde okubeera abawulize eri Bbeene. Abasabye nga baweereza Obwakabaka beggyemu enkola eyanfuniraho era nabo ne beeyama okukolera awamu okuggyayo ekitiibwa kya Ssaabasajja. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano mu ssaza lya Kabaka Mawogola. Okuddayo mu ssaza Buddu Pookino Jude Muleka awadde amagezi gombolola mu gavumenti eya wakati ezikyalemedde mu bizimbe by'Obwakabaka okwetereeza. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abaddewo ng'okutwala ku nkumula. Eggombolola mu gavumenti eya wakati ezikyakolera mu bizimbe ne ku ttaka ly'Obwakabaka bwa Buganda ziweereddwa amagezi zigende mu nzikiriziganya n'ekitongole ky'ettaka eky'Obwakabaka ekya Buganda Land Board zifune liizi. Pookino Jude Muleke abyogeredde mu lukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka olutudde ku Greenville Resort Beach egayaza Masaka okubaganya ebirowoozo ebyavudde ku magombolola kwebe bibandayagadde bikolibwe mu mbalirira y'ensimbi eya disitulikiti y'e Masaka ey'omwaka 2022-2023. Pookino n'agamba nti Kabaka tasobola kubagoba kuba abantu be baweereza be bamu wabula nga walina okubaawo okukkaanya n'engeri gye banaasasulamu ensimbi ez'emyaka egy'emabega gye bakoledde mu bizimbe ebyo. Waliwo endagaano eyakolebwa mu mwaka gwa 2013 naye waliwo abakulembeze abataagala kumanya waweeri era nga lwe tubatuukako beebuzaabuza naye ng'endagaano eyo weeri ettaka eryaddizibwa limanyiddwa era sigenda vaga ndi muginone wano oba wali naye gye eri baginoneyo. Eggombolola ezo enkadde ezaasangwawo zaabanga ne acres 49 buli ggombolola era terijjululwanga.
Ezimu kugombolele zikali mede mbisi mbibi wakabake vudu kulikeye chenda mkaka na neye bukulula wa mune ndara. Elami uko mwami we gombola ya kajeri ilo chenda mkaka kabito James. Agami nte kitongole chama komele chenda mkaka. Chima amide mbisi mbibi wakabaka neta kabiyo na. Itaka linongaliweza yika nga kuminabili. Nga chiri kore lako. Songa nebisi mbibi na. Chabi yefunza omami wakabaka. Taina watu nakole la mirima jasaba sajia. Sentibu wakachiko kensimbi, aka district ya Masaka Peter Senkungu, awade district ya magezi ntingatena teka chintu choneche nkula kulana kutaka. Esokeno onyeleze wananyi ni kutake ilio, ngate yombaka wa president mu district ya Masaka Topisa Lule Senkungu, agambie, ti district ya Berengonve ilipokino, egende msinkane, kusonga zebitebe vya magombolola, evitanazi wayo. Thompson Kayinja kura CBS, Masaka City. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ttiimu y'omupiira ey'ekika ky'ente esitukidde mu ngabo wamu ne Sseddume w'ente mu mpaka z'omupiira ogw'ebika by'Abaganda ezaategekeddwa omwami wa Kabaka ow'eggombola ya Mutuba Musanvu Lwengo Kigemuzi John Kabaleega Mmande. Ekikopo kino kyetabiddwamu ttiimu ez'ebika mwenda ng'ekika ky'ente okutuuka ku buwanguzi kyasoose kukuba nnyonyi goolo 3-2 mu kakodya k'okusimulagana penalty oluvannyuma lw'okusamba omupiira eddakiika 9 ekyasoose ne bagwa maliri gole mukwe mu kisaawe mbirizi mu Lwengo. Ttiimu y'ekika ky'ennyonyi yakutte ekyokubiri n'eweebwa endaawo y'ente ate eyokusatu y'ekika ky'engabi era ng'abasambaganyi bano bazzukulu ba Lubega Nsamba Lukonge Buwanda baakwasiddwa Kimeme w'embuzi ne babateerako n'emitwalo 30 olwo bazzukulu ba Gabunga ab'Emmamba ne bakwata kyakuna ne baweebwa Kimeme w'embuzi. Ebadde abakwasa ebirabo bino omumyuka wa Pochi no mwalimu Kato Abdalla Kalule yeebazizza Kigemuzi John Kabaleega Mmande olw'okutandika enteekateeka y'empaka z'emipiira ez'ebika by'Abaganda mu bitundu ebyo okusobola okutumbula ebika byo byennyini wamu n'okuvumbula ebitone mu bavubuka. Mwalimu Katabdala era yagambye nti embeera eno ejja kubawonya abavubuka okubeera waawo nga bakireerese ssaako n'okutumbula embeera zaabwe ez'ebyobulamu era n'abasaba kino bagende nakyo mu maaso. Kigemuzi John Kabaleega yeeyamye enteekateeka zino okugenda nazo mu maaso. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.